Ahonebo chagula nchate simanyo wabu wate wate lokola ukufuru mechiro na tambula tambula mu compound simanyo. Na ye kurunu ya furu mie na nga wali wo kagundi kade kange mwenye ni. Ebigambe ebika ebika tambulirako biraga nti yabadde drone yabadde kolachi etangaza makage. A report eyo teri waffe ku police drone. Naye ng'abantu abalina drone bangi. Bwe tufuna okwemulugunya tujja kulaba media houses zina drones obanga 10. Abantu ba bulijjo abali mu entertainment balina drones. Aba security balina drones. So echo it is we get the complaint tujja kusobola okunoonyereza tulabe naye nakatwe twogerera honorable Kyagulanyi tanaba kuleta complaint eyo waffe.